Olunaku lubeera lwa Saturday. Zibere sawa bidi. Tubeera tugusa wano ku Uganda Lifestyle ne program Byansi Reloaded. Mutuigira ebintu ebyenjawulo ku butya obulamu obwa bulijjo we butambula n'abantu embeera zibabeera mu bulamu obwa bulijjo. Olunaku olwaleero era tutuuse na program yammwe Byansi Reloaded. Munena tugenda kubanga tumalayo ensonga z'omwami Freedom oyali omusamize Meron Kosa ne Joan. Ababiri mu bajjukira ab'oluganda abali balwanira Kayizi. Mu kiseera kino eno atwafunyeyo omuntu omulala agamba nti mbutuufu nange oyo omusawo mwekengera. Tugenda kubanga tulaba ensonga ze zatambula zitya. Programu eno atuludde nga tujyekebejja era nga tujyekenneenya. Ensonga zino eno ez'omwami Freedom, Meron, Joan ne Kayizi zikyagendera ddala maaso. Kansooke mbajjukizeeko katono ebyali mu programu yaffe eyaggwa. Andoza mubirabye kati mutelefu tugenda kubanga tolekera program y'olunaku olwaleero. Tolina kugayalira bulamu obwo ng'eddagala lisobola okujjanjaba weeriri. Bannange waliwo endwadde ezisobola okuwona naye gwe nga tomanyi nti zisobola okugenda. Kati ng'obulwadde oba ulcers. Bannange tobeera eyo n'obeerawo nga mu butuufu ofuna ekikeeto, olumizibwa omutwe, olubuto olwesiba oba constipation n'abamu n'ofunamu diarrhea. N'obeerawo awo ng'ofuna kye twandiyise omugongo okuluma oba back pain naye nga tomanyi ki kwe kiva. Ebyenda mwana wattu ne bibeera nga biringa bye basalaasala n'obujirita. Obulwadde obwa ulcers ensangi zino bwe bukyasinze oba ze zimu ku ndwadde zikyasinze okutta abantu. Ate bwe bulwadde obuluma omuntu n'abugayaalirira. Obulwadde obwo oba tofunye treatment tobeerawo n'ogamba nti aa nze zannuma ne zigenda. Nedda zibeera muli munda nga zeeseetinga okkomawo n'obukambwe obw'amaanyi. Bannange musobole okwejjanjabisa obulwadde obwo nga tebunnaba kugenda wala kubanga bwatabu nnyo bujjanjabe nga tebunnaba kuviiramu kansa anaakujja mu bulamu bw'ensi. Abantu mugayalirira okusala omubiri mumanye nti nno omubiri guno eno gwetaagisa okusala.
odde ku kile ezo zosobola nga nobo yamba dengoye mwato osobola okulabika ko bulungi nobo otambula mbantu tebakwekengera nti gundi azetu malirawo mmere ya feyo na nga nobo webase ku muzigo togenda kufurutira abantu kuba malako mirembe musalo mubiri musobola okubanga mubera n'obulamu obulungi omuntu asaza omubiri obo inendwadde nyingi nnyo zosobola okubanga mwana watu wewonya obulwadde obo obw'omugejjo mwatu busobola okuleetera pressure busobola okuleetera sukaali busobola okuleetera endwadde nyingi nnyo n'okusanyalala so musala omubiri ng'okozesa eddagala neno segawa lyagenda okuwa ery'okusala omugejjo n'abalwadde ba pressure eddagala yammwe weeriri bannange tokkiriza pressure kusanyalaza tokkiriza pressure kugongobaza manya nti eddagala gyeriri amangu ddala ddala ng'owulidde nti eddagala ineno gyeriri esobola okutereeza waalibadde oleettanira mangu ddala nga pressure yo tennakuba kugenda waggulu oba nga tennakula kugenda waggulu kufuukira bulwadde nammwe abatawaanyizibwa sukaali n'oba ku stage eya type 2 oba type 1 eddagala weeriri erisobola okujjanjaba ate mmwe abakyali ku pre-diabetes mwana wattu mumanye nti nno osobola okubanga ate gwe ojjanjabibwa mangu ddala mu weeks 3 n'obeera nga oteredde sukaali oyo n'omuziyiza okubanga mwana wattu akumalayo muleme kugamba nti no sukaali ono oba diabetes wa famiry obwo bulwadde bwa kika maama ne taata be bwafa mwana wattu osobola okwejjanjaba ne busobola okubanga buvaawo bulungi nnyo jangu tujjanjaba akaluleko kaddemu okubanga kabalansinga insulin bulungi asobole okubanga akendeera mu musaayi gwo ate oganizo zisobole okubanga zimufunira ddala bulungi abatawaanyizibwa amannyo obulwadde obw'amannyo ensangi zino ndabira ddala bufumbekedde nnyo mbafumbo bannange amannyo nago bagasiiga buli w'obeerawo n'omwagalwawo manya ng'amannyo ge malwadde togamba yamanyi ajja gakusiiga ate n'oba ogenze mu ddwaliro ne bakukulamu erinnyo limu teweeyibaala nti nze bankuddemu erinnyo limu kati nteredde manya akawuka kale eri kasobola okuba nga kabaddewo nga katambula mu mannyo go gonna gonna ne kava mu lino ne kadda mu lidi ne kava mu lino ne kadda mu lidi so fuba okulaba nga wejjanjabisa amannyo go gabeere bulungi n'akasu akava mu kama kasobole okuba nga katereera bulungi nnyo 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 obenga n'oba oyogera n'omuntu mutuufu tajja kkoowa by'oyogera manyi waliwo omuntu gw'oyogera naye nga mu butuufu ga oba amaliriza ddi ntambule ngende ng'owulira akasu kakuwunyira bubi so tufuba okulaba nga tujja kaboole mannyo gaffe ebiwuka tubitte buli kimu osobole okubeera n'amannyo amalungi g'obeerawo nga tegakukkiriza kulya nnyama n'oba olumyako katono nnyo bwe oti gajja omusaayi n'oba osenya gajja omusaayi manya nti amannyo ago tusobola okuba nga tugatereeza ne gaddawo mu nnomo yaago kati abasajja abasajja eddagala lyammwe weeriri eddagala lyammwe weeriri eddagala lineeno w'olikozesa ddoozi neggwayo mbabuulira togenda kubeerawo nga buli kaseera oli wansi ndikanjake mbw'ate kannoonyeeyo nnyweko nsobole okwaka nedda oba kannoonye nkozeseeyo nsobole okwaka nedda eno ddoozi kasita omaliriza ogikozesa bw'oti n'omanya nti kati mmaze ogikozesa mwana wattu nkubuulira bino ebigambo togenda kuddamu kutawaanyizibwa nsonga ziri za mu kisenge basajja bangi nnyo mukubwempi lwakuba nti bannammwe temubasanyusa so wettanire linene eddagala lya abo ogende mu kisaawe mwana wattu nga togenda kubanga onyoomebwa nga kyogenda okukola kyekyo kyekyo n'omwagalwa wo asobole okubanga akusiima totya mwami wo kumufunira ddagala totya gwe muleetera omugabe munnange njagala tunyweze amaka gaffe tukozese wano ne wano ne wali nammwe abakyala mubeerayo nga omunsi zammwe ziri imbalansed ne mumira kino ne mukozesa kino ne kiri ne kiri eri amagi gammwe ne gabeerawo nga mu butuufu oddiŋŋana mu nsonga kino na kino na kino mwana wattu eddagala ere weeriri erisobola okukutereeza naawe n'osobola okubanga ozaala ku mwana naawe n'osobola okubuusa ku bebi ebyo badde bakulangira obugumba mwana wattu n'obeera nga oteredde bulungi nnyo kale
Neyanziza nyo neyanzege mwena mwena abawuliriza ebigambo byange n'olw'ensonga eyo namwe abaami abatawanyizibwa prostate cancer bogene manju okufuka tosobola kutumbiza okoma mu mpola mpola kitegeeza ojja tuka ekiseera ofunene premature ejaculation ng'enkwaso zonto tezisobola kubanga zizaala baana so obulwadde obwo butawanya abantu abawereza ddala emyaka 5 okudda waggulu ensangi zino n'abavubuka mu buyina so obulwadde obwo mu bujjanjabi oba prostate oba prostate cancer kale katolekere program yaffe y'olunaku olwaleero ngambagamba nti bwe muyita ku 0 7 6 8 5 2 musobola okubanga mufuna eddagala eryo n'oba bweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako bulungi nnyo nnyini ddala abagalo bakomya okuva ku airport Entebbe ofeeyo ekyaliwo tusobola okubanga tubatuusiza ddala yo najja munaamulaga katolekere program ya fenzi sigamulishi. Mami sega wa senso kula wa makaga nge muno. Nani ya fengi soku sana? Ila mumuganda wangi unonyeza ebanga dene. Makaga nge muno. Wane vizibu. Binji. Ngo musaji. Vizibu na binji muganda wangi. Na hii vizibu yu nga huli umusaji. Kakasa. Kutugendo, ngenda kuogera na awi, ngomu sajja, kwavenga, mara kebe zivu ya ngevi, makaga ngemona, ni mchala wange. Mchala wangu uyo, mzenzala, uli msajja, mzenzala. Ni mchala wangu uyo, mwagala nyo. Mchala wangu, tunuweze umwana, umwana huze. Mwatandika mtu mwanuwe. Mchala ngena mufuna, mwagala nditwe. I'm going to go to the house. Oledo inawo mwana, yeta inawo. Yeta ina, tananza lila yu mwana. Tenga mwagala nyo. Ali kufamile? Twagi, nani mwanga matali kufamile? Mboze chizibu echo. Chizida wa. Tuge na mwagala yu, tali kufamile. Ate msonga kola chi, hakinga. Na yu mwana akoze chi, mboze. Hey, umoto gena msonga chechila ganti no, azara. Hii, uzikuma nyetu wabwa ingiramu. Utuiga ta, mwana nyo kinja. Anti, nani katitu chituali ya nanti wala baba senti. Senti uli msaji afumi ya mazizigali ya agazara. Ntigaba gazara. Kadina wachara chisoguloku bala mwiti. Nikata, mshara njamu waga, mtade msente nyingi. Mtute maote ya kibe nene afuna kumwana. Tugeze monsozi. Buri wa mu. Maote ni mwagenda kulaji. Kwe, kusula mwu mzamu. Mwagwa ugama tikamele kwa mwuroje yebe. O sanga katonda ananya nkuwa nefuna kuchi kumwana nti mwotele zebe ye wava abana we munaye gabuga matika ngende mpumule ko nono katonda jakulyo mulanga gwange kubansa bi omuchara nge ye mwagala mamisegawo eyo wali ogenda kola iyo chechenja wulo ekyo sobala kulira wanu waka munaye gabuga mbanti gabula wanti nobo okola mbaga ojikola numanika ngende mpumule keno Nomanya tikalo byona byona bibadde bigize obimalira wa ejoboge mote kati nangi omukazi wangu ono enjaje mwagala mulaka mujemu katuveko mu nyumba nene nga mutambuza ako mu bife byenja olutusubenga yo katondo osanga na atwanukula ifu mwana kali nayo ngeri ndalo omuntu jayo nokolo kumunya moro bato nangi lakati chovola ba Nganzi, ntambu, mtado msaliza nge nyeji. Na bingo mchala funo luchi, urubuto. Kati, wagena nge, na mutambula. Nga ugoro uzanti stress, zafu na wanelu za zimule meso funo urubuto kubutuari keyo. Mazi magaka kundamu mburo. Nengezi ukulawa yuna.
Ntufu nkota kota mugaru mwonde. Omuchara kuzichi. Tani kutafu na bubuto. Nyake wili. Tulifena. Na makongara wagami lila. Nagamu wanga iye. Omuchara angatubele mufena. Na yu omuchara tafu na bubuto. Atizi njagala mwana. Wadoge nzeko mwasawo wabamu duwati wa. Kwa angenda ko. Amaba tukwa genze mwanga wila ne batuke vila. Vanke vila. Natugamba tutusobola kufuna mwana. Kuzina ye. Tumisayo ugofe guhigumu. Mbradi grupu ye zifana. Zifana gana. Kuhunze musawo. Omusayo gufana gana tutusobola kuzara mwana. Negwenyika. Sisobola mbaba mkazi wange tukodachi genda. Mbaba mbaba wali wa. Awali ready. Okumpa alako mchala wangono. Wali wa bali ready okwebiza. Uwa kufunza. Zawali ready nzi mbuna sinabu ina wawo. Amasuga ingu nagari kumchala wangono kujagari. Gwa confirming anomba nyati nito ozara. Nzi nilala inilati na mwagala mugambie. Nzi nimsaja na ya wana wange pameka. Bagiri. Na ngamba wana njakuwela na wo. Sina wuchi. Sina wuzivu. Chalange ni mwaga nituja fena. Ile ngamba wituwele wa. Wani waka. Nihichi mazi icha mazi mwama. Nitade msende zange. Bulike mkwa. Basho yonge la nungu miki nize chisira na chiwe lako. Obami yake ino wetano liokoka kasi chiziwe chiliwa. Anti omuntu n'oba oguze ettaka taata, ekikakasa nti ettaka eryo liri okubako ebiwandiiko n'ekyapa. Kati nange okazi nti omukyala muyina mutaano. Ayina wamugula. Nagenda ewaabwe ne bandaba, era bamanyi nti nze muyina. Kati awo bamuguze? Era ye ate singaka oba oyagala ki? Kati omukyala omubalira muttaka nti omuyinako ekyapa. Anti ekyapa ekyo kye mpita mukyala nga nzalidde omwana kye kyapa kyange. Ne omukyala oyo. Umanga mwa confirming nga omuzimu. Tebule kubwe. Buli kuye. Mwa chikonfirming nga muta. Anjo kuchitwage na kuma mudwa alilo. Ndude. Nga ntambula ko. Nga ndave. Mchawa wange chichi. Sebo. Ejo nechimara kakasa. Ntino. Wanunya kubuto. Sebo. Kulo kubanti mwa gena matabi. Nemuge na kubumusa ule. Ne vidala mdokita. Kicho de chimara kakasa waluwe chila na chiwa kola yu. Kukaka zi zada nanti wetoni kwa buzi. Nze mkama wange sega wa sina buzi. Wanga anzi. Mshara mufu na nanyina kaba. Ate. Nine suwa ngomu saji. Nyinda kibali ndave. Wenagende mbali. Nyezi nge vile isa. Mshara nangamba. Mwana nangamba. Dadi. Waena. Ido yenda kuu. Wewana. Siku wewana. Kugeze sakulaba. Kubanga ina mufu nono nga nina habana. Atuno mfunye miyake ibili. Sila uchigena mchi. Mwamasu. Kuhonzi kampiteke mbali. Karunda ansonyo ngendeke uwa. Mbali. Ndave. Nina gende mbali. Nguwe mtu ugezi. Kugezesa. Pene tineye kuhata. Kwa gamba. Waleo geza zanyira kumana wa mundu. Pochile gendo vote ya. Ndiyo geranga na hawe. Iji. Tani gezesa. No zanyira kumundu. Kati yoko waleo zanyira ku, mwaka sote anti, waliwo wikanga taina yo balala. Kati yoyo, umwala, utupa tuta ambula na makubo. Umwana yanda wanga, umchara yoyo. Chara wanda wa. Hii, umusa haka na hakubuza. Hii, dadyo siyote. Kati nage ni mwenye nchile uka. Kwa mwalo na antivida maso. Wacha kumita dadi, walimukuru nyo. Nage nalisi mai muna akatiwa. Muna yifututa mlamu kuni tunetune kani kabulo mcha yaga chakura si chakuita. Mbulabu wakema lami. Ewe, why? Ulita chakute kilansi. Nakoze wei. Kwa ze muna nge nyo? Ndiwe kusango nungi wa mutima. Nyingo chikaka sobo ulimba. Nari ndi kutesti yange ye waka. Eche waka chechinko za chino. Okaka si za dara. Tidara. Chichazara. Obanze nisi ubo mcha wange daya nechi. Kwenye kama nendeke mbali. Mwende mbali. Chalo tiyanka rumiriza. Tukula bitukula. Ya nitu wakala gini mgamba na ye ndi mfumbe wakumu chala akola chii. Mwemo gambo maze kukula gini mwakola. Oro mwemo singa nane chukilo nakuru aso uka. Mwemba tonku kila simu chilo. Mwensi ongani no mchala. Wabula hizo hude njaku kuwa ngu hude wangu kwenye sana.
Gubude wone mzana kubechi esimu. Ulongi fuse maraya yeye bani. Ato ulelawa wabanga tali wakaba maraya. Mulurimi omutofu. Kati kugamba kula kwa maraya. Iwewe wabanga maraya uwe wakaya mchara. Uwe nafuno kasaidi dishe ni mabika. Ni ngamba, nikangambo mani. Ibi ntu ya asugi. Ngamba, ya asugi vitia. Nangu wendakaro ulida. Kuhuzi vya atandu sedi. Tindiru uto. Kuhuzi mugeze banga chii. Nga ugamba, ayanuko desara zo mrejuzo usaba. Zini saba. Ugena funu omwana. Ida funu omwana. Na ya atende neke ngedemo weko kura chii. Okumanya. Ngamba, Odiru uto. Choko nende mundu inaku. Nye mtola mudwa hilo. Ye na atuwa ala mudwa hilo. Ala, batuke vile. Mwenani ya tuwa ala mune mudwa hilo. Iyanzo kukuntu ala hilo. Niwa mudja kubi, niwa muke vila, niwa mpoja chuntari uchi. Inamba, sikiriza. Batu, du ingide wichi satu. Nga sikiriza anze. Nga chia chita kukirizi sana. Ye, ya nandu atiru kutu. Ati ya nkule mbe do kuntu ala mudwa hilo. Gwa hilo saa manyanti na simba yu gira wenti kangile. Inze nganzo msajja, uwe negase no mwaga lwa wangei na kwa mafinye, manyati na kuzomezi vesti negase no ono. Uwe bingamba, ingamba. Obo, uinakale enda nti, unoruli. Echo ncheba za katuonda, kubasajja kumi, kubasajja chukumi, uwezi kusanga kwa umoba biti, amanyechi nchu echo. Jaina kwa nekale enda. Aha. Kubanga mwende ujivaru ucha kwenga kwenyisema umotabani. Anti katuonda tagaba vyona. Ziwawa ya mpwa, chiba ito oruma nyo. Tuluna kule neva siku no mchala ntegede. Nimuga ntufunyo urubuto. Ate kubasajja. Kubasajja chukumi. Uizo kusanga kuba bili basatu. Ukote kuwa kuwela guza. Kukutiba kuwela guza tata. Katinoye uweba kanda ye wa mugama ati mkwado urubuto. Ani kationo kuweba kamuna ye. Nze nganze. Mtima ze wakagu neke ngira ngama. Agendo kunga mnengo mtima gwe gwe kurachi, gwe skada ni ngamba. Katibu ya ngamba. Katowe wakolo na yonga, utekukwe skanga kuku. Uwadenomu ni nogumu. Kubanga yonele mwalimu. Tukutemu wako goku satu. Tukutemu wako goku satu. Sifunangamu kundi yenega matumishange. Kwa gamba, buliwe jama nyingu kafira wedele. Yati kafira wedele, mnanga. Gaba gafiri debwele. Kwelele, newe nja nendanga njide na siva kuni nga kamale wina kusatu. Nga siria. Mbele na manye mmovili ago. Nga siria. Ato kubatu uli obona. Anti mundanga uobanga usazi unu kansibe mele. Nube mele yendite robo zivo. Kansibe nga nywa kunyi. Mfuna manye mchi. Mmovili na venga mfuna chenja gara. Chaga ana. Ya manye gakubula. Gambula ni ngamba. Oba chile mugwe mwondobu taba na manye. Kakati. Ati nganzi. Uingende gundi mbabu lonji. Kati omuchalo yu. Nze sinu na matila. Buwaranga tiyali uongo umuenda kwa wenzi. Wakaka sote antino rubuto vali lulu. Ngasiru wabasaji ya balala. Anti katenze. Ngabu nagambi anti katonda yali yampa. Urumanyo. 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 Chini wechiri chugudeo. Ngata nagamba. Nenga uchukozechi. Uchitegedi. Ni ngamba, kadebe yangu ni mbilokuntu wala mduwa lilo. Sahaka luba. Uruma nyoro rachite luku yamba koku, manya chechi na meseza mchala huku. Munage nage chenevo zao. Ni manya lulu nakule neva sento mchala ngafunyo uroto. Echo karunda ya chimpa. Ni chichaga nyoku mpa. Wakafunisa mekezo. Ruacho we waka, tazara. Mkama wange ni naya banda wange babiti. Okay. Katika akati. Gwe wageza ako na ogezesa. Nengezesa. Omanyicho ba nomuchara ya gezesa ake bali. Na azijamu bujia. Awe ya. Yangamba takenda angako bali. Gwe nomuga anti wagenda yo. Nemugamba. Inabi waikubi. Wajamu watika mwaka weta mwanyo kuteka mwubu weta mwono mikono. Nagamba dadi sinache nkozesa. Ndi firi ingawe ngawe wanfuna. Yewo guwa mugamba kontinu. Wagenda ke bali. Ati agende, isa mugamba, msaji usidi kama... Kadi, na ye wali osubi ya ntiwali genda aliku gambo, manyicho wane ya genda yoko, ni wate stinga 1-2, nala wangarufunye na alujami. Munangi, awo, awo katonda ya manyi wakati wange na china ye, nenga, anesiga nange mwesiga.
Lwacho lukutulolo mchara waluja. Mwacho walule kana lubeira mnoza. Na hatu ya garavana. Njagaravana. Nechi ichari chintu teyo. Kulava. Dala chitofu. Nzala. Yukila inaya bana bange. Nyuku wali nafuno no mchara. Ukuzala kwa akulachi. Kuisiva. Katikuwa choya gara kukuzala mono. Aha. Chechoka. Uli ah. Obusente bubu wateka mu bakale sente zezo wateka mu. Zikulumanga wa mapera. Aga katuna mkulu zinu manyo. Kubanga nzi obusente yangu kuza magoba. Ngandaba mfunye sanyuli omwana. Mchale nibo. Mneno liya kuwe ya bulijo. Ili sanyu liko mao wa katuna nyamba nchano vena agenda liko mao. Tedia jukila mune. Ni wano wabande kede ichapa. Umwana wanga undi kudu. Umwana wakina muko zisacho yungu. Umwana, umuganda agamba, umuntu azadde, tafa yenna. Mkuhulila. Takola chi, tafa yenna. Katinze wabaka tona njijuru de monsi, wabaji jure mchala wango, inga tazadde, mwela bili dedala, ni walika umwana. Umwana wami gundi huyo. Katolede boi ino rede webali. Rajito kumana hako, no manyati. Kange mumene bane no yisigade tunabira kitufu echo na ye ngabola ba embera inda kuzino kuzimba akayuma nikabwe kati ngomukazi mwali ngataina mwana nitabira mugumu tidala ali makage kati kwe chikuruma kwa kumanti wa mchala obuyu akujuliza bwerere we bale nyo chinuma kwa kati na bana abana singa bajja basobola kwefula. Uri ate sente za tata za bwerere ukola chi wanu mumba ali myaka emekundu mwana ali myaka abiri mwe satu abiri mwe nawo oyo mwana achali muto tanakona na myaka satu asobolo zala lwache ndo mubikwata ampola munange no omuganda agamba nazi natakola chi takumba eh ni emyaka gemaze na yimya emyaka ebiri tukutegwa kusatu kuba kuzala ati lwachi tewazinirawo mu kifo kyokukumba. Aira nakorera mu mulimu gwe nino kokora naye katonda semayi rwachi kiri bwechitu. Katika kati. Bitatu. Obuzibu buvudde wa. Obuzibu buvudde. Gamazima. Ntambu de bulwamu. Chenkoze nchikoze echi nchikoze. Era mpulanga nchikoyi. Naye kuno kuchalo. Namanyi kuri ko omusawo. Omusawo, omusawo w'ekinnansi, abantu gwe bayita Omuganda. Yatwagenda yo, ne madamu. Bwe twatuuka yo, n'atuwa. Eddane yatugamba emyezi mukaaga. Tujja kulabawo enjawulo. Ng'eddagala lyakudyako bayamba kuzaala. Kutuyambako okuzaala. N'emyezi egigenze, twagendako emyezi etaano. Naye mpulira. Kubantu bivuga nti bakasitoma ama mpulira amaloboza agavaayo ebigambo bitanze okumalamu amaki amaanyi kubanga na mpulira omusawo yeyambisa abalwadde ate nga n'owange mwali n'owa mweyambisa kitegeeza n'owange amweyambisa. Mbade manye mwagenda yo mwenna babiri. Nandi burun omuchara unaku mvanyura naku satu agenda okufuna eddagala. Nze sigenderako. Ena muleka yagende. Kati omusawo oranso mwekengera ngate banga liweddeyo. Ntanso mwekengera. Kwa lwempulira. Nti omusawo wegu. Yegala abalwadde bi. Kakati nange mutima gutanze okola ki? Okufa. Omutima gutanze okwekengera omusawo. Wakati ebbanga lyatu waliwo nesinga. Kati lwaki omukyala tomuganda n'avaayo. Kyesinga okwetaaga kati. Kwe kumanya omusawo oyo. Kubaka kati nga nze okumanya okwange. Kempuliraga amaloboozi. Amawuntu mawuli gantuukako. Kwe kumanya nti ddala mukyala wange oyo kati ne waba olubuto alufunye. Sika kasanti lwani. Boyino bakaka funti omusawo yabadde yebakane munne mukyalawo. Era amaloboze gaba gazze owange si wanjawulo kubalala.
Asobu banga mwesi kubanga mwesi imu. Mwechi eichi ntuwe chobutonde chobu kazi. Chizibu nyo. Echomu saja chechana. Echomu saja mwenange fetu. Mwamu karikariku. Saja asobu kubwa nemize chitaliku mkazi. Kwa kati fuaba saja fengeje vane chobu. Kwa mkazi wabanga taina mizi ya liyayi na chiyari hapu gambieku. Andi awo. Tashingamba angako. Mchiliki zana ya jirina. Andi anjo kubanga mkazi wabira mubuzi bubwe. Takugamba. So umaru kumuku ata. Nasoka gamba nti dadi no charibuchi bochi ningato na mkwa ata takubulira. Uomkwa ata. Kati nangi nturi ya muli mutima. Ntansu okutia. Okugate hivi ntu hivi meka. Ngo musajja. Kati oyagala mugoba. Era ndabise. Okugobu mchala wangoyo. Kwa tasobola sisobola gata bibiri obugumba. Hati nobu nzei wangi. Anti tato ina mula ingira bugumba kumanga. Munangi je mwasara woku genda bila ganti wabula mwezi gumali okafuno andi twage kitufu naye ku mauri gempula ngati naye owanga agenda yo yo wange wanja woku bali abalala bakozesa mwabo bakozesa kakasa muwanga akola chi mwali kati bagona changa ali lubuto twekengere muko era ku kugula bidalo okwekengera omuntu kwenyini nyini obutadda muko nakulinya waise kumugamba dira yo dale wa eri ewomusawo beri ya daleyo kati singa kibanti eddagala omusawo yali yeddagalisa ku busajja okusobola okumukyalo funa oluzaalo onasooka n'oguma n'okuza omwana oyo olubuto olwanasooka funa ha ngazi omusajja nti sisobola kumugumiikirizaawo sisobola obusisobola okwatidde nti atoli isemu na amalize nsonga ze kati oyagala kumanya kitufu oba omusawo ne mukyala wa ina bya mukola aha era njagala kumanya kitufu yate go yenda lwaki gudagala gambi bwako andi omusajja aliwo kusajjalata omusajja asajjalata omukazi mutankaza rujja atali ebyogera nazi sibitege munange bwe kiba ifu abasajja Faba saja tuliwo kusatuuka wona wona jolazi satuuka komawe wa teka cheri bakiriza eteka gwe nanyini mze nanyini muwa to chimaini katenda ku waliyo abasajja ababira ewaba kazi ali naba kazi batandiko genanga batabala yoyo musajja gusanga tayimiride gabamu wasiza buwasa era tayibase andi muogenda omukazi nakuwasa atono ono wa amateeka gogo usanga yayoza bunika yayoza bulichimu omusajja Ngumukazi agenze kukula gosigadde mu nyumba. Oba toyimiridde tuba musajja. Kati bw'oba omusajja ng'oyimiridde kitegeeza kusajja kugenda ng'oyenda ku buli omu. Sikyawa kintu kituufu nnyo omusajja ogenda nga bw'amu ogendawo. Naye olw'embeera eba eri wakati waffe ekuwaliriza omusajja okukola ky'otandikoze. Kati gwe kyoyagala okukyusa gwana yagamba nti ye mukyala otayagala kukyusa muko okufuna ku muwanvu oba omumpi oba omunenenene okukyusa nze nganze bwe mpula ku mawulire gonna gonna mukazi wa namwekengedde dda eriwo omusajja namutwala nkyali ku ky'okusajjalaata gwe watya n'obeerawo otokimanyi nti ne mukazi wa sobanga simanyi kikulakyo Na aso okubanga yakukoowa olw'obumpi oba olw'obuwanvu oba olw'obutono oba olw'obunene ye ng'akugumiikiriza gwe ngate tuyagala kumugumiikiriza anti era munnange nze namugye ewaabwe ne muleeta ewange kati kitegeeza ki anti kati ye nze nganze nze nnina okukola kyayagala nze nganze omusajja kwata okyakugamba nti ng'ogye ewange emyaka ebiri tonzaalidde mwana ate Tanzo kwa nti otanzo obwenzi mu maka. Kama kuwali wadembo butandika. Kwa musajja oli wadembo okujano. Kaso tu ukiriza buvunanzi babo ino kuleke waka. Kula vyo ya gara. Ate chitali kumukazi. Kwa gamba buvunanzi babo ino kola. Kwa kuli no kugeno kuno no zendo ado zile ite waka. Chisi nzira. Endo ade zichi nzira. Kati mkunyo nyo devisi vyangebio na vye nina wano. Lwaki siwali nache kijjo kumpaliriza ekyo kati omukyala kyeta kisani togeregeza ganya muko naye tumanye ensonga ezo tusobola zigonjola buli kimu kitambule bulungi olabota omukyala oyo
Uja kogira muna ina inga zisiri iwo. Atenu waji. Omuchana na inzo kumanga ina diasubulo kugamba. Nataya gana mbikorechi mbi manye. Ichuchone netuwa tuliwaka mbazade. Mzade chao choo gamba mzade. Siti ngamba mkwanu wangi. Katogena kubula ziwa. Ye omuchara wali. Omuchara wali. Nezi ngeda genda kumu ni milo zange. Mwembareke mwogere vya mwe. Zimbareke. Na kilizo kukiriza ganya na hangi? Aja kukiriza. Na yu kiliza ganya na hebu bulichimuche njaka? Nje kukiriza nze na njini makagano. Katiruwa chitetumuli inda na aja. Kachuga bulu unji nji. Metatu. Nga uwalinga wendine tu kiliza ganya na ya. Olweso nganti. Maule galige mpulira. Chagara kukutura wana ya yugiri. Ayi nzo ubuta yugira chintucho na mbutufu wacho. So mbe laba vili ajakubuli. Kalino mkubile simu wa mwagambe. Ntu wanwali uo wagendo kukene zikine na hira. Nyongera okuba jukiza mwena. Ngota wanyizwa ula doba ulcers. Pressure, sukari. Kosana wayagala okusala musaizi. Oba omugejo nga kusumbua. Osobola yita ku 0 chenda mukaga kaga munana atano mubiri oina amanyo okula muli mukulimu gagenda gali gwebiwuka nkubulira eddagala nene lya abo ligenda kuberanga likolera ko ddala bulungi nnyo namwa abasajja bansindikanja ke noba mitala wa mayanja lijja kubanga libera delivered wenyine woli wulijja okubanga likutukira ko ddala bali mugwange lya Uganda namwe osobola kujja ku office zaffe oba kuba ku 0 7 0 8 5 2 eddagala lino lisobola okubanga likutukako bulungi nnyo ate olikozese mwattu obulamu bwe bugagga osobola okubanga oli mu bulamu obulungi sente ekula mulamu tereza obulamu bwo osobole okubeera obulungi n'okugaggawala mu nsi muneero nze Sega wa Murishid mbaniriza okujja okujjanjabibwa.